Poliisi eyungudde abawanvu n'abampi okubayiwa ku ssettendekero e Makerere. Abayizi bwe babadde beekalakaasa nga bawakanya ekyamyuka Ssenkulu wa Makerere Professor John Dumba okugoba bannaabwe 15 nga talina gwe yeebuuziddwako yadde okuyita mu mitendera egigobererwa. Abayizi bategezezza nti bannaabwe babadde beekalakaasa lwa kubafumbira mmere embi ate nga basasula ensimbi zaabwe so nga ate n'obudde bwe babagobeddemu bwakwetegekera bibuuzo byabwe. Leero twekalakaasa waliwo abaana bye bagobye wali ku Lumumba abaana ba gavumenti balya bubi waliwo Finland eno waliyo ku UH Venus bafuma mmere embi a Junior University embi batuga tusasula emitwalo 2 nga twakajja ne tugisasula ne teri nkyukakyuka ku university. We are going to fight until the last soldier. We are going to combine our effort from all halls of residence. Makerere University is a single unit whereby suspending someone should go under legal procedure, but waking up out of the blue and you just say so and so should go away before a fair hearing, that's not allowed. We are not going to tolerate arrogance. Mukwekalakaasa tuli mugeza kulaga kye tufiringa ku mitima olaba nafe abagobeddwa okitegeera tetuli mu kwekalakaasa tuli mu kusendinga bubaka eri abo bekikwatako funa bulungi baba naye nga si kwekalakaasa agala basindi baffe bakomewo basome omuntu atana kugamba nti emmere embi togoba mugobe omuwabu w'emmere. Bano obwedda basoomoza poliisi nga bakola ebintu ebyenjawulo omubadde okukuba poliisi amayinja okulemesa ekimotoka kya poliisi okuyitawo ekikiviiriddeko okubakuba amazzi. Oluvannyuma omuduumizi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Frank Mwesigwa ayingidde akafubo n'akakiiko k'e Makerere akatakkiriziddwamu bannamawulire okusala entoto butya bwe bagenda okukomya okwekalakaasa kw'abayizi. Bano bafulumye ku ssaawa 6:23 era Frank Mwesigwa n'ategeeza nga bwe bakkirizza abayizi bano okudda ng'okunoonyereza ku nsonga zaabwe bwe kukyagenda mu maaso. Students bonna babadde bali suspended tusazeemu bakomewo mu university bakomewo then tuteekeko akakiiko akagenda kunoonyereza kulaba nti kituufu agwamanya gubayina bali bakolwa ebikolobero ebyo mu university kati kyekikulu ekitubaddewo ate kirungi vice chancellor asazeemu eyo suspension kugijjaako ba students bagenda komawo bakole test ate bagende ne mu classes. Wano akulira abayizi ku ssettendekero wa Makerere Lois Mbogga asomye ekiwandiiko ekifulumiziddwa Professor John Dumba ekibadde kikkiriza abayizi bano okudda. It has been agreed that the Vice Chancellor institutes an investigation into the situation comprehensively, yes, which will inform further actions. In the meantime, all suspensions are withdrawn. Abayizi baweze okwekalakaasa singa embeera etali ya bwenkanya eddamu okubaawo ku ssettendekero wa Makerere. Basirika Sarah, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.